Nkubuzaako gwe yonna gy'osinzira okulabika nti ompuliriza ng'ompuliriza wano ku PROJOURN Media TV, nyongera okubuzaako weebale gy'otusizaako engalo olunaku lwaleero. Njagala natera okutegeeza ku ndowooza z'abantu ze balese ku ttemu erigenze maaso n'okulabika nti bagenda maaso n'okulabika nti omukulu ono Sheikh Abas Muhammed ne bamukuba amasasi ne bagenda maaso n'okusanyawo obulamu bwe. Abantu abasinga bagambye nti poliisi ekintu kyekoze okutwalira engalo, okutwalira amateeka mu ngalo kintu kibi nnyo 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 nnyo, tekikkirizika. N'olw'ensonga eyo ekintu kye bakoze si kirungi n'omulundi n'ogumu. Abantu abasingira bavuddeyo ne bagamba lwaki bata obulamu bw'abantu okutuuka ku kyenkaniddaawo, kubanga ono Sheikh atayina ne kyamanyi. N'omukulu Fred Enanga yavuddeyo n'ategeeza nti abo bennyini nnyini be bali mu lukolo okulabika nti batta abantu, bagenda maaso n'okuwayiriza abantu abalala, so nga bo bennyini be bakola ettemu lino erigenze maaso n'okusanyawo obulamu bw'abannayuganda. Lwaki bagenda maaso n'okusanyawo obulamu bw'abantu baneeno? Abantu abasinga bazze maaso ne bagamba nti ono mukulu pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mwennyini nnyini yagenda maaso n'okusanyawo obulamu bw'abantu. N'olw'ensonga eyo, ezo ze zimu ku ndowooza z'abantu ze njagadde okutusaako akawungeezi k'olunaku olwaleero. Njja kuba natera nkwongerayo ku nsonga eno yennyini nnyini ku ndowooza z'abantu ezisinga obungi, naye abasinga bagambye nti katusabire Sheikh Mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa, kubanga fenna gye tugenda ate era ly'ekkubo, fenna fenna gye tugenda wabula ye atusoseeyo busoosi. Katusabe omwoyo gwe Omukama agulamuze ekisa, kubanga ffe tewali kye tuyinza kukola. Wabula ate abasinga bo bagamba nti poliisi yennyini nnyini nnyini ate ekozewi okutwalira amateeka mu ngalo, yalibadde wakiri mukwata nsonyi omu katono ne mutwala mukomera, naye ekikola kye bakoze ekyogenda maaso n'okumukuba si kirungi n'akamu n'akatono, n'omulundi n'ogumu okulabika nti bakoze ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Njja kuba nkwongerayo n'amawulire gaffe wano ku PROJOURN Media TV, tosanye kulabika nti natera ogasubwa kangende nnyo ku twendu twamazzi, naye teweerabira ogendako ku projournmedia.com wali amawulire gaffe agentertainment ssaako n'agaga sports gotasanye kulabika nti natera ogenda maaso oswe. Kamala osooka okwewungulamu wano katono nnyo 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 nnyo, kankomewo, naye weeyongere okwekumira ku PROJOURN Media TV. Kibi nnyo, kibi nnyo, kibi ddala, kitalo nnyo, kitalo ddala ekyokufiirwako Sheikh waffe amanyikiddwa nga Muhammad Abbas. Kibi nnyo, kibi nnyo, kibi ddala, naye katugume kubanga ffenna kye tugenda. Mukama abankuumire.